abaana mu sala tutaraweehu simumanyi. Genda mu mizikiti egisala eswala ya tarawiihu temubamu baana, babaalaga wa? Oba mwajjamu baaki? Ffe twakuliranga mu tarawiihu yamusingamu baana okusinga abasajja bakulu. Kalati mwe musomyesomyeko, tebakitaffe tebaasoma kirya. Nga manyi nnaasi na falaki baasi. Nga zaagatta ku alifatiha, eswala neekola ki? Neetambula netugenda. Mwe musomyekula nemuzikute, muzimazeeko, musome biki? Abaana, ani yabagamba mbajje mu muzikiti okusala swala ya tarawiihu? Imam al-Ghazali rahmatullahi alayhi atugamba, bw'olaba ng'omuzikiti nga temuliimu bato, manya tegulina future. Mwe munaafa bani banagusalyamu abatagumanyidde. Tubali kaka, bali ku TV, bali mukulaba mipiira egy'abazungu, PlayStation, games manyi bikoze bitya game, video game. Tamanyidde bulamu bwa muzikiti. Kati enkyo n'ogumuleetamu otya? Imam al-Ghazali rahmatullahi alayhi atugamba nti bw'olaba ng'omuzikiti nga temuli batutomera bigere, anti bayita mu magulu mwe. Temuli bagamba nti mwe musirika temutuleekaanira, ng'omanya tegulina bulamu bwa mu maaso. Kubanga bano mwe mugenda kugenda mufa, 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 bali tebamanyidde muzikiti. Life y'omuzikiti era bwe bajjamu balabe babowa. Sajja muzeeyize alina envi mu kireva ayogera ebitategeerekeka. Mbali nakulaba na resoli wange, resoli ng'atandise muleete eno, tagumanyidde. Eyo masjidi life yayo nga togimanyidde, tosobola kugisobola. Anti kutuulawo okusirika. Abaana ani yabatugamba tubajje mu muzikiti? Ate mwe olumala ne mugera engero nti emiti emito yegigumiza ekibira, omuzikiti gunaggumira gutya? Abazadde abamu abaana batawaanya, bwenzija n'abaana ku muzikiti sifuna mirembe. Alright, responsibility yeeyo, sente nga zikutawanya nga tozivangako. Bwe tuba tunoonya sente tufuna emirembe? Na? Bajama, bwe tuba tunoonya sente ozanga mu bwangu? Nzija olunge nti zina bivaako eby'okuzinoonya, zitawaanya. Abaana nagwo mulimu ogwo ssebo, mulimu ogwo nnyabo. Nze omwana mmalako emirembe nga ngenze naye ku muzikiti. Mureke agikumaleko naye ng'omutendesi era gw'ogenda ofunamu. Simanyidde ddala mulembe guno yagugamba abato tebalinnyako ku muzikiti kusala salaatu tarawiihu. Oboolyawo ffe kano kutukati ke tujjumbiramu tarawiihu yake kali bamuzeeyi ke baamutwalanga. Ate nga n'ezedda zaalingamu nnyo omuzanyo mungi, ate nga n'embeera zaabanga nzibu. Tekayo akantu awo wano waleme kuzannya, tekayo awo. Ezedda zaabangamu ebintu bingi nnyo, naye era nga batutwala ne tubeerabeeramu omwo. Lwaki omuntu ono alina nnyo okujja ku muzikiti wadde akyazannya? Gwe muleete olaba okukuzannya kwazannya, tayimu etuuka butuusi n'abivaako yekka, n'asimba mulayini, n'alaba nti kati kugina emyaka ate nkola omuzannyo. Kati muzeeyi gundi eyafa uyu mwana nga wadda, muzeeyi gundi atufuddeko omwana nga addaawo akulira, be bazibikira ebituli abagenda batufaako ne tubaleseeka. Onaafa, onaafa ebituli bisigala bikalu. Abaana abato, omutabani wo muleete ku masijidi akulenga manyidde life ya masijidi, aleme kuba wakusindiikiriza mu bukulu, alazeebwa nadde manyi agenze na kusala kumbe agenze na bigurupu. Ensonga nkulu.